bwe tukomawo. Abawera kebundi bujjo bakyali mu bulabe bw'okuyikirwa ettaka n'amataba basabiddwa okubyamuka wabula abamu bakyeremye. Ddembe lyabwe kubanga omuntu alina okwebange kulaba nti kyayagala akola ki abantu balina eddembe lyakugamba nti zigenda kubeera wano sigenda kubeera. So the water that has run from the mountains have come to the lowland to shock the ground. And down here we are expecting land to start sinking. Kebarukobedde abaana baffe nganze ndi mukazi munabu tunda nyaanya sirina sente mwana wange mugobye kyokka sirina fizi tesirina wabutwala kale mbadde nsaba gavumenti etutaseeko ku ekyo kubanga sirina na bingi byakwogera amaziga gampita mubisi. Kale ate bw'oyongeza n'abo babadde batunda obutaka bwabwe abaana baabwe era obubalemeseza ate nga bw'omanyi abanaku b'e Uganda wootuukira ku yunivasite omuzadde aba atunze nte.